Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omulungi Alik Salam TV nkwaniriza nate kansubira oli bulungi nze Nabukenya Amina program obuvo n'obuddo tuleeta bakadde baffe abakuze emyaka ne batunyonyola experience yaabwe ne tubayigirako ebyo bye bakolera eggwanga lyattu Uganda kw'ossa n'eddiini ery'Obusiraamu. Tukyali maka ga Haji Mabirizi Mali era tugenda maaso n'okumanya obuvo n'obuddo bwe. Twakoma sabbiiti ewedde nga atunyonyodde nti obufumbo si muniino naye nga alhamdulillah era n'abawa akalowoozo mu abavubuka n'abakyala bwekyatuuka ku poligami eba ekyokuwasa omu oba babiri. One ku lwaleero twagala Haji atunyonyole olwo ku mulimu awangaalayo atya gye yali nga tannafuna bugwe permanently. Haji, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oti eyo Kyetonya bw'omuli mutya? Alhamdulillah. Mungu akyabakuumye. Akyakuumye. Abali ku salaamu babuuzeko nabo bakula. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Gyebale emirimu Haji. Nkalinya bunamu gyebale. LC2. Tuweereza. Muweereza. Tuweereza. Kati abapakuka okwagala okunoonya ebifo nabo bapakuka naye nze. Bwekiri. Ninze bulinzi Allah kyagera baba bampadde baba tebampadde. Siina nnyo kyenkyukako oba kyenneeyongera. Tolina kompyuta kyakwesimbyeko? Tolina. Mungu yasinga okumanya. Baba bayinza okuba nga basirikiddeeyo mpola. Omanyi bw'oba opuganya omuntu gw'otya tojjaayo bwanga mangu. Ojja kulasiminati. Ati twakoma otunyonnyola ku mulimu era wali okyaliyo. Twagala okumanya okusinga abavubuka abali ku mirimu. Ku mulimu ku ng'okyali bakuzizza bakugye Masaka bakomezaawo. Bankomezaawo. Bakyakukozesa. Kati awo nenkola kubanga baziza banziza mu Imperial era Imperial era of course being nti no fairwe ne Imperial. Imperial yaliko wagguluko kubanga era erabika nga promotion. Kati nempeereza ng'ate ndi mukwano nnyo gwa general manager yanjagala nnyo simanyi lwaki ndowooza lwa bugomvu nampeereza yange kubanga ekikulu omuntu ng'onoowangaala oba ku mulimu oba n'embufumbo kumanya muntu akutwala biki byayagala n'ebiki byatayagala. Kasita omanya ebyo n'obyewala oba n'obituukiriza tewali kiyinza kulema. Kubanga ddala mbutuufu bakama bange bandaga omukwano. Okolera mu Imperial okola ebbanga ki? Imperial gwalinga mwaka gumu oba myezi 9 kubanga nali nakagira ate internal auditor n'abeerako byasobya ne bimutabukako. Kati simanyi gye bajja kirowoozo kiga nti era ate Haji gwe twakazza mu Imperial ate era gwe tuba tuteeka mu audit. Bwe baagira nga balaba omuntu asobola okuteekinga amangu ova nga nze akalulu kagwa ku nze. Olagawa? Olunzira ku headquarter. Odda ku headquarter? Headquarter, ya Uganda Hotels. Kati nintandika okuweereza. Acting. Ndowooza bwe baagira bagenda okulaba nga ate bamatidde nti omusajja ono kwegamba mukozi. Nze nakolawo omwaka gumu ne bankakasa ku internal auditor. Nentandika okuweereza nga auditor ate paka era bwe batuuka okunkuza nenfuuka senior internal auditor. Uganda Hotels. Uganda Hotels. Uganda Hotels auditor abakola mirimu ki? Kugamba internal auditor mu Uganda Hotels yakolanga okugoberera okulaba nti nno internal control systems zikola bulungi, okulaba nti ebintu ebisaasaanyizibwa ebiyingira nga biyingira mu mateeka nga bwe kyandibadde mu an organization erina enteekateeka ennungamu.
nga bwokola nga so gwenkola sikugenda kulaba hotel gundi eri bweti ne bweti hotel gundi amasuuka mabi in fact kwegamba audit ebuna buli kimu kubanga byonna olina okubiripotingako, olina obuyonjo olina okubiripotingako, enfumba kwegamba obeera obunaanyizibwe ku bintu bingi kuba gwobeera amaaso g'abakama abo bano boolesebwa na manya chief accountant, general manager, operations manager, kwega gwobeera amaaso gaabwe kuga buli kamu konna omuntu ke yali tunuulidde gwe nga internal auditor gw'obunaanyizibwako okulaba nti nno obitunuulira n'olaba embeera gye birimu bwe possible n'otuula bwe wabeerawo ebyagala okulongoosa n'odiscussinga n'abantu. Abantu abasinga obungi ekisinga okulemesa emirimu zino kwe kubeera nti nno bagenda ate ne beefuula nti oba balabe nnyo eri abantu abo be bagenda okukolako emirimu, kubanga bwe mubeera mwenna nga muli mu kampani emu ekigendererwa kyammwe kiba kwagala kukulaakulanya kampani. N'olwekyo buli kintu we kitambula obulungi mwenna mubeera bulungi n'erinnya mulifuna. Buli we kitambula nga kitagala mwenna era erinnya bambi lifa. N'olwekyo kiba kyetaaga mwenna okutambulira awamu. Well bw'oba wadivayizinze ne batagendera ku ekyo kyolaba nti no kyekinajjayo nga gwokibagambye nti bannaye yadde kino mbadde mukitambuza muti naye enkola entuufu yali badde bweti, mbasaba mulongoosemu era ng'okimakinga sure nti nno kyobagambye leero bw'okola follow up later on n'olaba nti nno tewali kitambudde, awo otandika ate okulaga ku bukambwe n'ojjayo true colours zo nga internal auditor, kubanga ate siri kirungi nnyo ate kufuuka ate wa mukwano nnyo ogususse ogutakyalaba na bibi bya muntu byakola. Kyakugamba kirungi n'obeera ne minds eziri open. Kugamba kibi nnyo ogenda mu kifo ng'olwedde olina kyeweetadde mu mutima gwo nti gundi oba mubbi kirungi ogende ng'olina open mind. Gamba otuuke wali wakiri bwe wabeerawo ekitambula obubi okizuule buzuuzi, so si gwe kuva eno ng'olwedde oli biased. Kubanga mu biseera ebisinga obungi sitaani yakula bulala bw'ogenda nti kikibi mwana wange, era bw'ogenda nga olina biased mind era ofunayo akantu akayinza okukuwabya. Olwekyo kyo kiba kisaana genda with an open mind okole ebintu byo nga kugamba tolina bias yonna eri muntu nti nno oba mubbi watakola bulungi. Kiba kirungi nnyo omuntu n'obeera nga tokuliyetingawo mbeera mbi n'abantu bw'ogenda kukolako audit, kubanga emirimu bwe gitambula obulungi mwenna obulungi obwo mubugobololamu ne mubeera nga ne kampani yennyini ekulaakulana. Mwafunayo akaseera ne mugamba kati tugendeko mu hotels tulabe ddala what is happening, kubanga ebyo nga mbeera ne program, kubanga buli region twalinangamu nankani hotel ya Uganda Hotels nga kugambeera ne programs zange ezimanya nti kakati nja kubeera mu Eastern, nja kubeera mu Western, nja kubeera mu Central, nga nkola program naye nga of course nga nze ne general manager ne chief accountant nga ffe tuzimanyi yadde wabeerangawo snap audit y'obwobubwino no surprising abantu nga tebakusuubidde just to check on the systems oba zikola etambula etya biri bitya omwo otwalira obuyonjo n'ebisigadde otunula biki mu Uganda Hotels hajja olukolerayo ebbanga ki byoyigamu era ekutwala etya kuba ennaku zino avubuka yakola wano ng'avaawo ngadde wala aba yakola wano ng'avaawo ngadde wala aba bwatyo okusitikinga ku mulimu ogumu ensangi zino tekikyalabika. Uganda Hotels nagiwereza emyaka gyawera 2 plus era bwe nayingira mu Uganda Hotels ate saddayo kulowooza mulimu mulala gwonna nga sinamu omwe kugamba
kirungi nnyo omuntu n'obeera nga osobola okubeera mu kampuni n'oweereza bulungi n'omanyika olw'obulungi bwobwo bwoba ogize naye buli lwogenda nga olwaleero oli wano kugamba sente otyo kirungi omatire n'ekyo kyoba ofuna kuba buli lwolingiriza abafuna ebirala nti kakati atekamupe wano maama gwo oli kuladdi n'omanyika ne bakwogirako nti no gundi wa Uganda Hotels kubanze ati one time waliwo ng'omuntu ayira male Uganda Hotels kugamba nga bwe makumanyidde otyo naye ngaekyo kijja olw'okubeera enneeyisaayo n'enkolayo otherwise bwe bakumanya obubi nti nno male Uganda Hotels omubbi oba omukumpanya erinnya weriganda okukola oliwo olulungi likole mu bubi ekyo tekikola wano kirungi n'obeera nga ofaayo nnyo okulaba nti nno byokola binyirira nokukola bulungi musa ndowooza ebintu bino obiwulira bulungi n'omuvubuka ali eyali ku Salam TV olwo Haji okola nga tolinayo ka side business tolinayo kintu kyonna wabula you dedicated to your work embeera eyo mwagiyita mutya ekikulu wenabeerera mu Uganda Hotels kyampa omukisa nti nno maama ate yaliira mulunzi wa nkoko kino ekyokulunda enkoko kati kumpi nakijja ku ye kumaama yes bazirunda nnyo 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 by then era twali nga maama mulunzi wa nkoko nga nange kugabwe tukwataganya bizinesi nembeera nga kuga nembeera nti nno ate seeteeka bweteese nti nno Uganda Hotel at least nga waliwo akalala akayambayamba naye nga mbutuufu bannange ebintu byedda kugasinza nakumanya kubanga I cannot imagine omuntu okubeera nti ofunye katugambe sinja 1,200 n'osobola okusevinga oba 7,500 nti simanyi oba sente zedda zaali za kikaki zaalina obuzitoto yes kyokka nebino ebisatu byosigaza oba ebikwata nebikulema okuspendinga oba zaalinanga mputtu ng'ozikozesa teziwulira naye wennaku zino 1,10,000 mu wiki babanga gwe bawendulidde nti owange gundi oyo akutte ku 1,10,000 yangu wakugenda omwekiike mu kkubo you can imagine omuntu n'obeera nti nno ozimbye ennyumba kakati ng'eno oba ku mitwalo nga 3 oba 4 naye kakati w'oyogerera wallahi olubalaza luyinza okubongoka awo ne lukulema okukola naye nga wasobola okuzimba ennyumba nnamba nga simanyi oba Mukama Katonda ow'ekisa agenda ajjamu ebbaraka mu bye tukola oba tweyisa bubi ffenna tufukamire tudde eri Katonda tumusaba atusaasire atusonyiwe kubanga ddala mbutuufu sente tezikyalina bwali simanyi lwaki mutuuka Haji ovaayo owavaayo mwaka ki era wakola ki retiringa mu 1995 ndowooza 1995 wano jojuzi olwo nga of course kwegasimanyi banne gundi gavumenti eyamini bwe bagira bwe yasuulibwa kakati abanunuzi bwe bajja ago gonna amakampuni ne batandika okugatunda kakati ne twesanga nga Uganda Hotels nga kampuni ng'erina okuggalwawo kati ne batandika okuritayaringa abakozi era mwegwo omwaka gwenkugambye nange ne bambalira ke bambalira
ne bansiibula mu Uganda Hotel. mu Uganda Hotels. Era Mukama Katonda we nakwatira nzimbe ekyo ebyamaduuka ebiri awo nga bampadde akazito kange. Olwo ne ntobako ne ŋŋendako ne mu mbaawo nagenda mu mbaawo ngebwayise awo balinda malayi aleese embaawo kubanga olwakafuna akazito kange nobala bizinesi etambula kubanga embaawo zaali zitunda era nazifunamu embaawo. Did you add value ku mbaawo ezo oba gwe wazitundanga bwe zaali? Era nga bano bendeetera be baadinga bali kubanga waalingawo abaana ababazi nze nga ndeeta buleesi mbaawo zaine enzirayo naye nga waliwo ababazi bo nga bafuna azze n'abagamba njagala nzigi njagala biki naye ngaebyo si byange kubanga nali saagala nnyo kweteekako byesobola kusupervisinga. Olina okutambula okugenda mu kibira basala embaawo biki kubanga olina okubeerayo olina n'okugenda okuzinoonya ennungi zikuba faaji nga bakasitoma abo bamanyi. Haji tuzeeko mabigano Amin bwe bamugoba amaze okugoba abayindi awadde abaddugavu batekinge over kyokka ate kati Amin bamuggyako gundi empya ejja regimu empya eyingirawo eyabaleetera n'okubeera nga Uganda Hotels bakiggala n'ebirala. Awo obuzibu ki bwe mwasanga? Awo obuzibu bwe twasanga nti nno emirimu gyagootaanamu kubanga embeera gye twali tumanyidde ng'ebintu byangu byatandika okukaluba nga ssente okuzikola tezifunika mangu. Waaliwo obuzibu, ebintu byatandika okweveera kuba luli byalinga olaba nga bitambula ogenda n'okola ekintu n'olaba nga kitambula naye awo wasooka okufuna obuzibu ku enkyukakyuka ezo zasooka okuleetawo obuzibu naye with time twasobola okugenda nga tubuliramu mpolampola kubanga era ebyembaawo era nabitandika omaze okuritayaringa kuba kakati ate kugasi kirungi nnyo omuntu kwerowooza nti nno kakati kino kuba by then nali manyidde ddala nti nno okukola mu Uganda Hotels bwe bulamu bwange bwonna otyo nga sirinamu nakalowoozo naye kakati bino byonna ebyokutandika okuga nti nno ŋŋendeko mu mbaawo muno ng'ebikoko maama ze yali alina twali nga si nnyingi nnyo koko nga 200, 150, 300 nga si nnyingi nnyo ekiri awo. Ebizibu ebyo byatandikira gy'ogenda nayo ebibira nabyo okusala embaawo birimu n'amateeka biki bannange batandika okwongera okunyweza oluusi ofunye abazisaze ng'ate tebasaze mu mateeka ezo ne bazikwatira mu kkubo. Era nze mu kusooka nali simanyi nti nno nti bw'oba ogenda mu mbaawo ne bw'oba osala mu kibira kyo olina okumala okufuna olukusa kuva mu abo ab'ebibira ne bakuwa layisinsi ekkiriza okubeera ng'otradinga mu mbaawo. Kusooka nali sikitegedde era baamala ku mbaawo zange ne bazikwatakwata paka ekyo nakitegeera. Olwo ne ntandika kugamba okutradinga nga ndi ddala mu mateeka layisinsi njirina kugamba ne mbimanyira bintu ne bitandika okuntambulira bulungi nnyo. Ng'omaze okuba ku magendo maze okubugaabuga biri mu butategeera mu butamanya naye olaba tebigenda natomera butomezi kintu nga bamaze okuŋŋamba nti kifuna kiralu nga sibuuzizza nti makubo matuufu g'oyitamu nga ndowooza bulowoozi nti oyingira buyingizi munnankani mu bibira n'osala mbaawo n'oleeta n'okiwulira
yali amuvubuka bazikwatamuko nga bw'osasulayo bazita olusi we zigenda olusi piga ng'oli mu kufiirwa bangi balowooza basobola okubypassinga emisolo Haji nawe nawe wakigezaako wano anti bypassinga naye risks zoinvolvinga bannange zibeera nene okusinga ekyo kyolowooza nti kubanga nga ne bw'oba ozituusizza wali wennyini kunankani ku kibanda kyo era nabo bazikwatirawo n'olwekyo asasudde emisolo gya gavumenti n'obeera nga buli woolaga tewali ajja kukyonya nti ndowooza kisingako okwepena emisolo era omuntu alina ekirowoozo ky'okwepena omusolo naali muwadde nti yadde asobola okwepena olwaleero n'ayitamu naye si kya buli kaseera nti lwanaatambula anaayitamu namukyo banaye mwatandika bizinesi tugoberere amateeka ate tukole research ku bizinesi ezo tetutannaba kuyingira naye nga tetuzeegomba tugizeemu ekyo kuwayizeemu ki olwahajja omupiira oguyingira ddi ebyogusamba byonna gusamba kufuuka kooki kubanga ekikulu kwe gamba nayagala nnyo omupiira mu bulamu bwange era muto nagusamba ne mu ssomero mwenyini nagusamba kakati ne bwe natuuka ku kyalo nga waliwo engeri y'okutandiikirizaawo ettiimu mbogo football club era nenjibeeramu ate bingi nti nno olwedde nali mu Uganda Hotels nga kasente nkalinaalinako kakati ne bampa obwa manager bampitanga patron wa ttiimu naye nga munankani okubeera mu patron bannange ng'obuzibu obujja nga oyinza okwesanga eka nga waliwo ebyetaago bakubalidde kino oba tewali naye amazima oba omupiira ndowooza nagwo gutamiriza okukirako oba neomwenge ng'osooka kumaliriza eri ebyetaago bya ttiimu n'olyoka odda awaka olabe ebyetaago byabwe baana yagala omupiira era mwenava omwo ogenda ku kisaawe ekyakobe nga batayendeka nakyo ngenda okugira bana ebintu nno abantu abaddukanya ebintu byebika bannange basaana kuweebwa bitiibwa abantu abo maneja bakooki biki babeera n'abazannyi abo ne bafuna obuzibu kugamba balina ebyetaago bingi ajja ayinza okujja olwaleero nti nno kubanga kangendeko ndaba ekika kyange kitrainingira enkeera tadda so nga ate ebyetaago byabano byo bya buli lunaku neweekanga nga buli kaseera olina kwekwata mu nsawo naye mwana bw'obeera nga kyokola okyagala lwoba tolina naye ebiseera ebisinga bw'oba ozirina mwana wange oziwaayo nga muli tolina kyobudde nga owulira essanyu jjereera awo twali nakivubaawo twali tugenda tukukwata mamba nakivubo Musa anti no bano Haji yali nakivubo gye twogerako yeyo kati erimu Ham Stadium yeno bwetu yali efaanana nga mugenda kukwata mamba tugenda kukwata mamba ekobe ne mamba gwali gutya batukulaba Haji oyambadde kawunda suuti era nayambala nnyo kawunda nazambala nnyo nasiba nnyo amataayi naye ne kawunda nazaagala kawunda nazambala neje buli kati nabikoowa kati kawunda nazikoowa mbeera mu masaati galina makanzu wano wonna era mwali nakivu era tuli nakivu lwali lunaku era lwe lunaku lwe lumu era kukobe awo kubanga nali bannange ng'okuŋŋamba omupiira nti bakkubye nga nyinza okuwulira nga nfa
kakati lumu nafunamu omuzannyo omu waliwo omuzannyo omu kakati bwe bamuyingiza mu kisaawe owekkobe munange mubeeramu olunaku omuntu n'abeera nti nno tayase bulungi kakati bw'ataayaka nga mutabani wange Isaac yali ali Kibuli era nga asamba mu ttiimu y'Ekibuli nga katono bwe kati bugamba bw'okatunuulira ng'oyinza oga nti kano akasubi baleese kaaki naye nga sayansi w'omupiira gwe kalina kakati kooki be yagira n'ajjayo oli leka tuyingize Isaac ono atuyambeko n'abantu engeri gye baali batamumanyi ne beesooza ne bakola ki otyo kati Mukama Katonda ow'ekisa baleeta omwana n'akyusa omupiira abaali balowooza nti kano baleese kaaki bagenda okulaba kuba by then Emamba yali etukulembedde ndoza goolo 3 ku bwereere omuntu ono n'akyusa lazima yadde baatugoba goolo 3-2 naye basobola at least 2 ezo okuzisasulako nga zifa ku substitute ya kooki ono kooki wange oyo yali Nsereko Bambye naye kaakati Mukama Katonda yamujjulula naye oli ye yalowooza nti nno baleese bayingiza ono nti lwakubeera mwana wa manager ye nga tafuddeeyo nti nno omupiira guganye naye Mukama Katonda yaleeta ekifaananyi omupiira ne gutereera buli muntu eyali anyooma ke baleese bannange akaana kamanya omupiira kakyanga omupiira kuba Katonda yakakola nga katonotono naye nga sayansi w'omupiira mungi kubanga era n'omulala Ibra era naye yakuba mu ttiimu ya Gindi era y'Ekibuli abo kugamba oyo yantambuzangako ng'oba katugambe nti Kibuli agenda kusamba ebweru amazima ga Katonda nga nninnya emmotoka neŋŋenda naye nga waliwo we bazannyira emipiira gy'amasomero egindi eyo wane mu Busoga kakati abantu ne bamatira era omupiira gwako kakati lumu bagenda okujja Bambi nga yafunye injare n'atasobola kubeeramu ne bagenda okujja nga akaana k'Ekibuli kano kali ludda bagenda okugira okugira okumanya nti yafunye injare Bambi ne banakuwala nga kubanga yalinga muntu nga bw'akwata omupiira talina gw'atya nti nno oba banankuba amagulu naye ngaekyo nange nakirina kubanga bannaye bankompolanga endobo naye nga oba obugulu nga siwulira oba kaakati kyegava baganta wa Nyambukulu simanyi naye yatabalanga n'omupiira nga tafuddeeyo ku bulamu bwe naye nga Ibra naye yasamba omupiira ne bajja okumwerolera abaali bazze okumwerolera Bambi ne banakuwala bunakuwazi nga yafunye injare nga taliiwo banaye hajja musikize mumuzeemu katono ate mukomyewo tova ku Salam TV olutimbe olw'emirembe.